Mukadde Mutesa Rachel emyaka 69 limaziga oluvannyuma lwa mutabani we Yusuf Ngobi okufiira mu ggwanga lya Cambodia gye yali agenze okuba ekyeyo. Kyokka kimubuuseeko bw'atuuse mu maka ga mutabani we Bulenga nga mukamwana we yagadduka mudda n'assaamu omupangisa olwo ye n'agenda atakwatidde ddala. Nannyini mu maka gano mutabani wange yavaawo n'agenda ebweru hongohongo. Mu kufa kwe twazze wano tukungubagire wano kubanga ge maka ge kati tuli bweru kubanga mama w'abaana bano ye yakola ki yaggalawo ennyumba tetulina wa kusula. Kigambibwa nti Ngobi yagenda ku kyeyo ku nkomerero y'omwaka oguwedde nga yasookera China gye yava okudda e Cambodia era ng'amaka yagaleka mukyala we Hindu Namayanja bwe baali babeera era nga kigambibwa nti Ngobi mu kugenda basooka kufuna butakkanya na Namayanja nga n'abaana baali balekeddwa waka. Namayanja yabagobamu kwe kussaamu omupangisa olwo ye n'agenda mu ddye ddala. Kati mama w'abaana n'aleeta omupangisa n'assa mu nnyumba. Kati n'olwaleero luno tulikola ki? Tuli kungubagira wabweru. Tasobola kujja wano kubanga yafumbirwa dda. Kati ndowooza atya amawulire ate omukwatira wano ng'ate eri mufumbo. Kyokka kitegerekese nti abooluganda lwa Ngobi bwe baatuuse ku lunaku olwokutaano mu maka ago, omupangisa yabagambye nti kikafuuwa okugayingira kubanga mu kiseera kino yagalinako obuvunaanyizibwa nga kigambibwa nti omupangisa ono akolera ku biragiro bya Namayanja. Agamba nti ffe tumusondere ssente zimugye wano. Naffe ne tumugamba agambe oli ayamuteeka mu nnyumba. Mu kiseera kino abooluganda bateekateeka kuzza mulambo ogwa Ngobi kyokka nga balina gutuusiza mu nju ye okusobola okukuma olumbe kyokka nga n'omupangisa akalambidde. Omukyala ye mwennyini agamba bba bw'ali mulamu tafwanga naye ng'ajjukira ali ku kitundu kuno amanye ekigenda mu maaso. Ekyokubiri ku ekyo ate wano olujja sizaalanga mu baana naye nga babe. Bamulekwa balongooza ennaku gye bayiseemu ne beebaza nnyabo omuto Jazira Soliva eyababudamya nga bagobeddwa mu nju ya kitaabwe. Mama ffe yatusuulawo nzo ndabawa senior fosaji sali malaako mama yagana oteekayo ssente era mama omutwe yanyamba n'aziteekayo natakoma okwo n'aleeta aba defense ne batukuba emiggo. Saba obuyambi tadamulabikako wano wadde okwesemberezaawo. Basabye bekikwatako bayambi basobole okudda maka gaabwe ate ne basaba bayambi bone ku ssente obukadde 5 ezasabiddwa okuzza omulambo gwa Ngobi. Miliyoni 5 maiti eryoka etuuke kuno ze tutalina yadde 10. Alina kyalina kyonna atuyambe atugattireko tusobole omukomyawo. Naye nga tusaba buyambi yonna buli muntu yenna asobola otukwasizaako. Namwandu Jazira yabudamya abamulekwa yeewuunyizza mujjawe okulemera mu nnyumba n'agiteekamu omupangisa so nga ate kati ali mu bufumbo bulala. Akuba abaana bano abagoba mu nnyumba nange nga nsembuza abaana nze nga mbakuutira kimu maama asigala maama. Tugezezaako okunoonya ku Namayanja wabula ng'essimu ze zonna ezimanyiddwa teziriiko nga n'abooluganda basigadde bagumbye ku maka g'omugenzi era ng'omupangisa agalimu bamuwadde lwaleero lwokka abe ng'agamusi basobole okukungubaga. The telephone number you have called is not available at the moment. Please try again later. Abdu Muwonge yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.